Gavumenti z'ebitundu omuli zi disitulikiti, ebibuga, amagombolola ne town councils ze zirina okutuusa obuweereza bwa gavumenti ku muntu wa wansi, gamba ng'enguudo, ebyobulamu, ebyenjigiriza n'ebirala. Wakati nga gavumenti eteekateeka okubaga embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2025-2026, minisitule y'ebyensimbi esinkanye bassentebe ba zi disitulikiti, bakaawo, ba town clerk, ba RDC n'abateekerateekera ebitundu ebyenjawulo okwetooloola eggwanga okulaba wa bayinza okusoosowaza mu mbalirira eno. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bugweri Haji Shafik Muziransa kw'ossa n'abalala baliko bye balambuludde ku nsonga eno. Omusomoza kwe tulina kati yali decentralization erabika eringa yaggwaawo kubanga akkirizagana ebintu ebisinga ebiggwera ate nga senta yetutegeeredde. N'akasolo akatono ke twasigazanga local revenue nako era tukasolooza ne kagenda mu consolidated fund, naye ate okuvaayo kw'essente ebo nalaba ate olutalo luba luwanvu okulaba nga essente zidda ne zikola emirimu. Emitemu egisinga gye tufuna giri conditional nga bizibu si kyangu nnyo kukyusaamu ku kyoyagala tebugenze. Ne bakuweereza ssente za fourth quarter nga bazikuweereza mu gwakutaano. Kiba kiwa omukisa bw'osanga omuntu omukozi mu ofiisi nga si mulungi okukola nga bw'ayagala either ssente at the end of the day ne baziswipinga ne bazitwala. Process ya budget twakola budget nga tuli kusuubira nti ssente dhiti obuwumbi buti okusobola okukola emirimu gyaiwe. Ayi twafuna those budget, what they call budget cuts. Kyemusuubire nga tikyemukoze eki nga tikyemufuna. Like for example, nge Bugweri, the other previous financial year twali tu budgetinze buwumbi 26, but actual release tetwafuna ngeri obuwumbi 24. You can imagine emisolo mpegano local revenue ali centralized. Bw'oba nakyewa bagamba nti gavumenti emalidde nnyo ssente y'omuwi w'omusolo mu kusasula emisaala bw'etyo n'ereka okuvujjira ebitongole ng'ebyobulamu, ebyenjigiriza n'obuweereza obulala obusitula embeera z'Abannayuganda. As an economist, moreover from CS-BAG, where you see a gap is in the budget allocation to the development budget, because usually we have the recurrent where we have salaries and so on. This is the day-to-day expenses of government taking a lot of money, but when it comes to development, those that improve the productive capacity of the economy, we have been having a gap. Even as I speak now, many local governments are complaining because most of the money they receive is already conditional and largely goes to salaries. So you find that local governments have about 20% of the whole budget. Joseph Majanga, kamisona okuva mu Minisitule y'Ebyensimbi, agamba nti gavumenti kati essira litadde nnyo mu kulondoola emirimu egikolebwa gavumenti z'ebitundu okulaba nga gituukirira. The problem has been delays in project implementation where monies are sent for projects but they delay to implement. So like you rightly asked, we are strengthening, we are going to, you saw in the strategy that the minister read, the focus is on strengthening project implementation. Now that is one of the ways that we are going to address to avoid unspent balances. Nakasizanga bassentebe ba zi district ne bameeya b'ebibuga nti omwaka guno nga tegunnaggwako gavumenti yakubawa emmotoka kapyata zibayambeko ku mirimu gyabwe. By November, procurement is on advanced stages. By end of November, Minister of Local Government would have distributed cars across all the political leaders, LOC5s and the mayors of this country. So we are going to distribute cars to 135 LOC5s, all the 10 city mayors, and then the 31 municipal mayors will all get new cars. Minisita omubeezi w'ebyensimbi Amos Lugoloobi asinzidde wano n'ategeeza nti gavumenti ekimanyi nga ssente zeeweereza mu gavumenti z'ebitundu bwe ziri entono, wabula gavumenti erina ekizibu ky'ebbanja eddene lyeri mu kusasula. Serious problem here, the problem of critical underfund, which you all know emanates largely from the fact that we have a big public debt, which, you know, you borrow money, or we borrowed money several years ago, and the terms were so good, 30 years,
the payment period. You know, grace period 10 years. That was a concession. But we forget that the 10 years come to elapse. And we are now in a situation where our debt level is now at about 51% debt to GDP. And that debt takes the first call on the resources that we have. So the balance is what we have budgeted for. So now, what we need to do, we need to emphasize the issue of growing the economy. Because when you grow the economy, you are actually calling for more revenues, tax revenues. The more the economy expands, the more revenue we collect. So it's therefore important to capitalize on available opportunities. Lobega Ivan yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.